amanya ganga nze kibuka Jonathan mbera kisugu na zula anti nyina kauka kamukenenya gwali mwaka gwa 2006 ngambera mchalo ne jaja tusebe nalindwa alwala wali mu jaja nantu ala mu dwaliro na gamba tugeneko bakukebere lero nibankebera nibasanga anti ndi mulwadde. Sawulira bulungi nga ntegedde nti nina akawuka kubanga nali mwana muto ate negedde nali mpulira nti weba oli mulwadde ne bakumugumira eddagala buli lunaku buli lunaku abamu batugamba empeke ziba nnene obuzibu kubanze nali mwana nze nga sifaayo n'obuzibu ze wenasooka ofuna era buli kukumira eddagala kyaka kye baali bagamba nti lyamirira buli lunaku bwe bulamu bwo. Uno limira ku budde nga ndaba okubayo obudde bwe buli lunaku kiyanga ekintu ekizibu ennyo. Jaja yanyamba yanzangamu amaanyi n'abasawo mu ddwaliro gye twasooka bwe batwali mu kyalo nabo banzangamu amaanyi bangamba onumira eddagala ojja kuwangala togenda fa mangu ojja kuzaala n'abaana n'abaana bo bakule ng'okyaliwo so tolina kutya nnyo byanzizaamu ku maanyi. Obuvumu baabumpa okusobola okunzizaamu amaanyi engeri gye nali ntidde okumira eddagala buli lunaku basawo mu ddwaliro basooka okuŋŋamba nti n'eddagala tolina ligayaliriro erina olimira erigenda okukuuma erigenda okuwangaaza ne jajja kennyini nabeera nga nzijukiza nti sawa yamira ddagala nga mmira eddagala. Obulamu bwange mu biseera by'ennaku zino nkola welding ngenda n'enjokya ebyuma n'enkola enzigi amadirisa bagalazi nenfuna ku sente ezimbezaawo zempaayo ku school fees n'ebintu by'okukozesa mu bulamu olumu mba sirina mirimu mbeerako ngendako ku ddwaliro netukola netubeerako ne bannange netuyiga ku mazina tuwera ku faani tuwera mu mizannyo egy'enjawulo. Okutulambwa ngebibeera.